mukama wafe Yesu yebazibwe abooluganda abakedde okutuwulira ku muzindaalo guno amakya ag'olunaku olwaleero njagala okutegeeza nti tukomyewo nate era mu morning glory yaffe tetujja kulekayo okwongera okuba nga tusaba oba tweyanjula maaso ga mukama obudde nga bwakakya fe tetujja kulekayo okukujjukizanga nti eyatutonda ye yayawula obudde obw'ekiro n'obudde obw'emisana yeebazibwe Yesu era obudde obw'emisana bubanga bwe tuba tubuyingira waliwo bwe twetaaga okugolokoka ne tumukubira engalo ne twogera ku bigambo ebimugulumiza ne tumwaniriza atambuleko naffe mu lunaku ng'olwaleero yeebazibwe Yesu era njagala okutegeeza ng'amakya g'olunaku olwaleero tukomyewo nga twatandise wiiki empya olunaku olw'ejjo era nga wiiki eyo nayo erina omulamwa gwayo gwe tugenda okuba nga tutambuliramu wiiki eri ewedde mukama yatuwa ekisa okuba nga tumeggana n'omwoyo ogw'obuggya ne wiiki eno twebaza Katonda olw'ekisa kye eyaleese ekigambo eky'okutubikkulira wa awali oluzzi olw'omukisa gwaffe yeebazibwe Yesu buli muntu yeetaaga okuzibuka amaaso batusomedde ekyawandiikibwa kyavudde mu kitabo eky'olubereberye ne batulaga Agali ne mutabani we Isimayiri oluvannyuma nga bamaze okugobebwa ewaka ewa Ibulayimu ate nga nno ne Ibulayimu teyabagobanga ayagadde wabula Katonda yamuganya okukola mukyala we kye yali amusabye mukama yeebazibwe Katonda yamuganya okukola mukyala we kye yali akoze atya kye yali amusabye oyinza okugamba nti goba nga Saala bwe yagamba bagobe era ne bagoba no please njagala tukalongoosemu ako Ibulayimu yasooka n'agamba Saala give me some time before I chase out my son with the mother praise the Lord naamugamba sigenda kumala gagoba mpaamu akaseera bwatyo Ibulayimu aba akyali awo bimusomedde eddoboozi lya Katonda ne lijja ne limwegattako ne limuwa ekigambo ekimukakasa nti omwana ne nnyina tobeeraliikiriddako bwe basibu ne bagende bagenda kuba balungi nnyo n'okusinga nga bali wano ne Saala naawe bwatyo Ibulayimu kwe kwata ensawo y'amaliba n'agiteekamu amazzi n'abasiibula naye gwa awali mesegi yaffe wiiki eno nti bwe baatambula ne batuuka mu ddungu mu ddungu wabeerayo omusenyu na musana empewo y'omu ddungu bw'ekunta esitula omusenyu guyinza n'okuziika akasana akaaka eri teri kasiikirize mukama yeebazibwe ngezaako okusiikira ekifaananyi ky'eddungu okirabe enjazi bw'oba osanze ekyazi yazi mu ddungu n'okituulako eddiba likuvaako oba n'okyesigamako kikwokya ne kikujjako eddiba akasana akaaka mu ddungu olina okutambula nga weebisse kyova olaba abantu babeera malungu babeera beerika bonna si fashoni ate neno babyambala mwakompa bubi
nyindo ne bajibika ne balekawo wana we balabira ne batekawo akatimba enfunfu eriko obutabaikola ki obutabayingira mu nyindo mu maaso kubanga enfunfu nyingi ate empewo nyingi kati waliwo ne wano seba bakako nayambala soksi na sako nyingina nayambala ebyo nito yungi itaka kusoka kusomisa bantu nga chivana chani kabikola mkama yela ziwe ilo yedungu aga nyemutamani uwe bwebata akulanga wa itamudungu ama zigeba wa deli gabagu wako olamangye kalamata kurume kube tonye no ulida ngofa na yate kurumila mudungu nga kasana kaka mukama yeba ziwe bwatyo omwana nagweri nga agenda kufa sijja somayo bali basomiddeyo jyo omwana bwagweri nga agenda kufa nga ne mama talina kyakola kuba naye enkala enyota emuluma naye baye kujeetamba nti wakati mudungu awo we baali waliwo oluzzi lw'amazzi naye nga tebaluraba mukama yebaziwe waliwo ebintu ebiri invisible naye ate nga biri of present mu bulamu bwo mukama yebaziwe waliwo ebintu ebiri present mu bulamu bwo naye nga amaaso go tegakola ki tegabiraba ekintu kigenda okuyamba mubulamu bwo tekikuli wala mudungu awo woyita wekibi mudungu awo ng'okyali confused wewali oluzzi lw'amazzi agagenda okuwonika lamata mukama yebaziwe wiiki eno ekyo kye tuzze okusabira tusoosa mukama atuyambe atubikkula amaaso tulabe oluzzi olw'amazzi mu ddungu wakati mukama yebazi waliwo embeera gyosobola okuyitamu banaekabwewe obujulizi obw'okusoma nze gye nkomya okusoma nga ngenda mu maaso gye nkomya okufuuka omugezi mu kibiina mukama yebazi okuva mu baby class okutuuka mu P7 najja nga nsibakkira nze abasomesa abansomesa primary beekanga bwe bawuliranga ndi ku university ne bagamba oyo kisembo sikyaga sikyali kisembo sebo wangi nze okuba nga nsoma mu kiraasi emu n'ettendo yansanga mu P3 ayirepiteri P3 muto wange nansanga mu ate nga ayokya osoma ne mutoowo mu kiraasi emu ne mukomyawo lipooti ng'akusinze ateka kuolina lipita mukama yebaziwe nengamba baneeta neerwaneko siddamu ate nampitako naye nga weerwanako biki netuuka mu P5 neebeera namba 2 mukuva emabega nezeyire yakozaatya enasembye nengamba maama kakati wempanziramu P5 byokusoma mbivuddeko nze kyenda mpise ne bankyusa essomero kubanga ku lipooti kwaliko lipiiki ne bantwala ku ssomero eddala ne leegayirira muleke abeere mu P6
nenyingira ki V6C nefuka serious nenga byebijja abasomesa lebanko uswani mama nagamba yalino musomesa ko yagamba uyo mukuu yapi koi olina ngamba mama we yakumpa omusajja we omusajja Isaac yangu bengo Nyo walitamu kilasi chandu mama huya kumpa. Nda wakuba muze nzeka. Na hige ilo mtu mbukwa. Mbukama hiba zimu. Nefuruma. Nesuma pula pula. Na wene kuruda wene kuruda. Nentura P7. Nenjiita. Mbukama hiba zimu. Nebanzija mucharo jemba desomera atena mucharo kubaka yekaliko kubanga wali mwana we uliza mubana charo nenga mchibuga jebana leta nga bana bakolachi bo mucharo netandika secondary mchibuga first report yange naliwa musamu nansaba obuntu gwe Mukabe yewa zigo. Nyeno kuyingira senior 3. Nga sebo nina subjects. Hezo zonga zangi. Oba weitani. Oba olichi. Toja kusinga. Kawa kuyagale oganeja kusinga. Nentura senior 4. Nenjiita. Buluchi. Nenjiingira elfo. Aonga amagesi gesi na uchi bwesezi ina wale katika na amagesi gani ruta wamo primary inga wambo uswai kati sirigana lili ya kuwa ni kutifa hivu mkama yeba zimu nene yo ngela yo zini ya sisi nene mpa uminyo Siste o sileza ku university. Kati kuro utano bagenda kuteka ke kofia. Mukama yibasibu. Ate yo digulie ni tega ile dala. Nganya. Mukama yibasibu. Na ye ubali wewe bintu Nga maso kote kabidaba na hila wengidi. Mukama yeba zimu. Tueta agoku ya yani la katonda. Wikero baje tuwalbe. Tueta hile ino mukama. Atu wikulide. Aga lila yama ni mudungu weba. Ama zikeda wende mwonsawo ya weyama liba. Kati echida kukufa. Leta hibu yegamba. Nti wakatinga masome yedua. Malaika wangu kama na akulachi. Na malalikida. Nikusali na masomo wikie. Olo lalikiweko kumalaika wangu kama. Abu gamba. Nti kula woti. Olo labengo itawo. Yesu yeba zibu. Bana ngeenda bawo ujulizi leo kumija kusoma kwengendo bawo yu ujulizi nize mbate kwa university luna kumunda sula wa mbofa na itinekela nina pepa esawa weza pepa na esawa vi ova na itina ima nyeja kukwa na kumunana kumuenda nsumemu hao nebake kuru ya kwa kukuni chitungu Ngate ya kuwa sumagira. Chitegeza chwe ya kuwa nengweli. Mbani nevasi. Leo kune chiloto unantukseleti. Kukampa sokola pepa. Bwentuka leti. Nesako mwala na ngamba kwevano bata nisenda pepa. Uileti. Wabana kukilize na chika kumi na tanzai sekonda. Hino le pepe sige bali mkola. Na hapa pepa
Nesumake namba nya nempawa muka konze e. Nasumake namba meka nya nangize nasoma. Nego tuka mpepa ngo unamba wena usomye mchiroto. E. Nga wewuli namba emu, namba bi, namba satu, namba nya atengo kola ke namba satu. Neyo kambu chonchona. Ele chinana na chilabe, muliza wafisa angeje chidi. Mukama na yeba simu. O ulala, pepa, eja lange tufuki de chizibu. Elinaba na wadina muli teke, nga wakunyari. Chokale tu nasasura tulimukudaga ale tusomye mukwano gwange abagende wakono na seti wakugende jangochi metusho ni usasure abale mungo toka otulele tukupa mwao na alo utanga atusome sabundi ye amusome serisi weyakoma uya sana ye nukudisi kasi nukende na kambu manyi umanyi mzei. Umanyili negia febi ya mwoyo, abotulajia pichekira. Soho njitu labe. Netuke mbali, wamane tusara akantu. Tuke dotu kapo pepa, nga akantu keiko kabu teyo. Mukama yebasi. Katino zede kalo kuhulia. Katuonda. Asolo kuchaliza kuku malaika na kusifuda amasu na kula evi ntunga vili ya uro nga wakatiba vila ba niiga kubi na ba nja kuleta kwa na mfubuka katina pasta mwana mwana wita luku luku ya imwa iskuru yewa wina luku ya semba nga luku ya funazi efu naini. Luku watuka mu esenya sisi. Luku kato, luku yalikuso zinga alimukusaba. Kato undanamu wikulia pepe zigendo kujieza combination yi. Luku weyaja mkilasi, ateye pasha, ipapa huku somewe. Na hii akulachi, ya semba. Na wandika kukulaka mwoli, zino zezige mu history, zino zezige mu divinity, zino zezige ilo kujia mu Luganda. Na wandika, niwe, niwe kati pasta alarusi. Pasta moza aja. Na wandika ateka ababuli, nzege ilo kusinga kuline somero. Telama nyeti luku, alinaya masa amala lagibazi mundi. Luku, teli ya mkiriza, ila teli ya usoma kubibie. Nga watu ukawwe uzo, nga luku asana unamba. Rizo yusisiko mao, nga wana biyaba zanyi, adofo mwaka kwa odongo. Yali ya ingi deo, godongo tasunde ni basura. Yali ya ata ingi yao, nga watu majege ga kume vikuzi. Nga majege ga kume vichi, vikuzi. Teli kusaa imba, ogo mwaka. Kama sumiru gagwa, tuatu labani ni tuwa mkumi nena senior six. Abana abali qualify the training university quality ni tuwa umusamu. Umusamu kutaka. Luku, kusumeo ya ulimuzo ya koma uo, nga bakasazo, umanyika soka singi kabia bakasazo. Unungabia mkubie, unungabia mkubie. Evi ya luku temali singi ka. Temasi ni kabia luku, uyokopi ya sikesi, taina yone point ya rabi kapasita. Na hiyo musome siku na bakaba na hiba nangi, mtu singi kabia pasita. Uyu pasta agira tu ya seti. Bale ndo kuchekinga kuya pasta.
nga lukwa yapo ya tisikumi ya msambu. Wow, kani hamina. Mutakira zigu. Luku nari ukabimba. He? Luku nari ukaya gagala. Mukama akosa aja. Akosa ilikulu. Ngechitegeza kukulaga. Ndi. Ebintu yetu mwonya. Obage tuetaga. Tenitui wala. Wakula. Tuetaga yomalaika okutuchaga. Atuzibula amachi. Amaso. Atulago uzi. Mundungu wakati. Edungu mbela. Wakati mbela. Waliwe chokula. Na ye chokula tuna wakuchi ya wakuchi. Bulabi. Na ye jagala tuweka hili katonda. Atuzibula amasu. Ne chokula tuchirabi. Wakati mutungwe hiyo. Mukama yeba zibu. Wakati mukatuma gila kukoi. Mukama akulage kubo. Ama kuwa ugagai chiligo unji. Olaba lino, olaba lili, olaba lili, olaba lino. Mukama akulikuide ye kumenya. Agambe kwa atali neno ogenda kutuka. Mukama yeba zibu. Abantu baina ebintu bingi mu bulamu bwabwe. Naye waliwo omuntu w'otuuka ng'ali mu ssobedde. Agali gali mu ssobedde. Bayibuli egamba omwana we ng'ali waliko obulanga afa takyasobola tambula amalusu gaweddemu ne mukamwa. Afa n'agamba ngenda kubeera wano. Ndabo mwana wangega afa na akalira mukama. Katondo w'eggulu n'asindikayo malayika mudungu. Bannange njagala okubabuulira mudungu waliyo amazzi. Mukama yeebazibwe. Naye amazzi g'omudungu si buli maaso nti gagalaba. Si buli liisi. Tiliya baba zagai mudungu. Abantu bagenda kula bagobera mudungu bayigeza yagenda tugangeta. Nti omwana nakuya mudungu nafuka mulasi wa usali. Nasimbe ekibuga mudungu. Mukama yebazibu. Si buli muntu nti asobola okuzimba okuzimbira ekibuga mudungu. Si buli muntu nti asobola okufukira ensonga mudungu. Wabula Katonda alina okusooka n'akutumirayo malayika. Malayika n'akulaga ekikugumya osobole okubeera mu ddungu. Mukama yeebazibwe. Bw'oba olyeyo ng'olina eddungu ly'oyitaba naye tonnaba kufunayo malayika akugumya enkalamata yandikuttirayo. Wangi? Enkalamata yandikuttirayo. Ndilewe muna beli tunita wali za selisteli sengi yeyo university. Katona ya ndani kila o. Ya nami ya wote eno selisteli yingi dine ye misa. Evi kutelige na kubami yangu. Na chingu ya mkwano kwa kwenye sabana ye. Na namba kwe. Na kula bie. Kupapo naze na baya akeli nina tukula isaji. Na namba na kula bie mkwole sebo. Nga supervisor wa abukereza, abukereza. Kita tuino chisabia. Ea wemibande. Omusaidi angereza. Paka kupoint. Katane andemesi. Nemusabia kusare li. Ezo nezi vago. Nezi ya mchisabia. Nemusabia sara wangare. Ea natapa. Natata. Nemusabira nemukubako obusaale mu mwoyo obwo ne butakola. Nemukubako obugazi mu mwoyo obwo ne butakola. Neetandika okumusabira famire y'omusajja oyo yeekulaakulane abaana be basome era ne bitakola. Neeyokya buli muzimu ogwa buli kala. Naye Mukama yali andandika ne nguma.
waliwa abadi kowa na gaba ah nja kubima hizo mwako ogujja no mwako ogujja webana kwetoroza mukama yebasimu gubana agama no mwako ogujja kumawecha ugunagule bugwa na ye chigambo chalo kama katonda wanye vitoti ya vigenda kuwa vizimu na ye ugenda kuita wu ya no mkolo kwa kula yuwesu nye nguruta mkama ye basi nye nguruta nani kukula yuwesu nga vapate higamu nga sina we mbituwa hila ate nyeda vila bako ulinyari ya Yesu kakati na sitanya chakuba akawana bifee sija mkama yeba siwe nene melako kubanga malaika ya liga se na nzula amaso na ngamba chino chechipule mesa kama yeba siwe tuweta agata tuonda watu vikula amaso atulagie vitule mesa akugambe nti olaba singoli ulungi na ye chino chechipa sete so ochilaba chino chechiputa eti ngango utuse mbibuzo na osumagia chino ochilaba chechipukula wejiti kutuwa ina wana nga wafuka upepa nga azirika haba wangika nawe kutiono chichi oya ino kutia yega hile mukama amuzigula amaso amulage chimurumba anga alimukola vibuzo chigendo mwole misa zinabala na kuyunee kunga papa hatenge nijina ni papa na wadaba musumba ya mwosa vile nono ukocha atunde ya nomura kwa mwleta vibuzo uwezo uwe kwenye nitu kwa pointi niti na wakutute kundeti uwezo meketea ya manyo meri sana mwenye ugawale mepo jatusale mwenye kwa kundeti nyo kwa teko nyo jiga na akabumba nyo kakakawana na manyo nyo kameketa sasa na gamba kiba ya kumukono ulina ulikot kiba lumi na kuwa ni okutu yoyo biji elini netuwe taza katonda na atu zula maji amaso ulaveko wachi kwesele zikuita mungaro abazanda wafi wachi lewa sitwa kwa nigo kusasuna senti osumulu kubangu hivi zeli itu nombe chintuwe chila mechiki ongeleza family nechilira mulini ya Yesu mukama yeba ziwe tugenda kusiku katutuwale yenda chika zigenda kube ya kumi tuwega hivi katuonda mukama yeba ziwe tuwega hivi katuonda atuzibule kumaso wiki eno obukwe mulamu wako afendoza ngwandi ude bulungi omulamu wako afengwa kuzibu kachi maso mukama tutumile yo malaika uwa atuzibule ya machi amaso katodo bulungi twagala okwebaza olwama cha bulu alero tukwebaza kubanga munange gwotesa bulungi byoka tugulumisa erinnya lyo katonda waffe kubanga tewali akwenkana erinnya ly'okulu kyogola batukundisa ng'ekitiibwa buli kumakya buli ttuntu na buli kawungeezi n'olunaku olwaleero ayi kabaka wabakabaka katonda waffe kyetuvudde tuyimusa amaloboozi gaffe gy'oli nga tukwegayirira eri mukama otutumireyo malayika anaabikula amaaso gaffe twetaaga kubikulibwa eri yesu twetaaga kubikulibwa eri kabaka wabakabaka twetaaga kubakulaba ali kitaffe twetaaga kulaba zibula amaaso gaffe otubikulire mukama eryo eryo
ne ebibuuzo ebikomabwo nga ye bimukubye ayi mukama akusabye era nkwegayiridde zibula omwana oyo abaaso omulabe omulage kiki ekimu ekiise kiki ekigutanagenda ye kiki ekyagala okusubya okugololera fyuca ye mulinyerya yesu omwana wa patulomulamo yamba omusajja oyo akola agenda kumulema buli lunaku naye talina kyavaayo nakyo ayi ekulogoma yayuda tulage tutumireyo malayika
linya eda Kristo Yesu. Amen. Erekisa cha mkama wafe Yesu Kristo. Nopo agala kwa Katonda. Nopo sechimu. Okomo yomutuku. Bibirena fefena. Neja voluganda wana. Emine mtegicha kwao. Amen. Amen.